Kati sita nkubuulire, Abaganda bwe balivaayo ne bategeera nti Obwakabaka tebulina okubeera ku social media, Kabaka waabwe baliddamu mu ekitiibwa. Sisita Lemetery, olaba ffe Abanyoro, Kabaka waffe mulwadde, wali olabyeko post yonna mu gundi ku social media nga tutaddeyo ekifaananyi kye? Ebintu by'Obwakabaka biba by'Obwakabaka. Naye ekizibu kiri, mujja kunsonyiwa Abaganda bwe mba njogeddemu bubi, nti Abaganda beefuula nnyo bagezi, baagala nnyo otegeera ekiri munda, baagala nnyo otegeera kiki ekigenda mu maaso. Owulidde? Kye kizibu kyabwe. Things of the King biina osigala eri mu Bwakabaka, tebiina kufuluma. Kati bo kyovola ba right now basooka ne Abaganda bennyini be baasooka okuzza Kabaka waabwe wansi ne bajjayo ebifaananyi bye eby'obulwadde ne babiteeka ku social media. Kati buli omu ayagala avuma Kabaka atandikira awo. Ffe mbabuulira ffe omukama owaffe e Bunyoro tasaa kubeera na ku social media. Ne bakulaba ng'opostinze ekifaananyi ekibi ku social media, okiwulira? Owulidde? Okiwulira? Respect tulina giwa abantu abo n'ogamba bano these are cultural leaders, be bakulu baffe, tetulina ba posting. Naye n'osanga kati n'olaba zino embwa za Nuupu, mujja kunsonyi obayita mbwa za Nuupu, bavuddeyo baalemwa okufuna gavumenti, baali baagala ntebe ya Museveni, kati saawa zino bawummala Kiseka bali mu kusabula Peter Mayiga, twagala Kabaka, twagala Kabaka. Noweebuuza baagala n'Obuganda nabo babeere Bwakabaka, basooke bafune entebe. Bwe banaamala okufuna entebe, bajje bakole ki? Basabe Kabaka entebe yabalema. Kati saawa zino bali wano nti twagala Kabaka, twagala Kabaka. Aba Nuupu mwabaaki? Nze nja bavuma, sibatya. Nja bavuma. Mama sister, tugende mu maaso. Tebaddamu lukwasami. Kati ky'ogamba mbu bano abeefuula babanja Kabaka, BNUP. BNUP. Baalemererwa. Kati olowooza ani yali akozeeko live nga abanja Kabaka, okuggyako Umaru Kiseka, okuggyako gundi ono. Oluwila ito na yavuma Abasoga, okuggyako nono Fred Lumbuye w'amatu agatawulira. Ani omulala? Oyina omulango lewo. Kati ye Kabaka ali luddawa? Ebya Kabaka sijja bibuuza nti aliwa, Katonda yamanyi. Owulidde? Kubanga nze kyemmanyi Kabaka ali bulungi kubanga abaana be tebannavaayo kugamba mbu bambubiki, naye bano bino ebikuba ebyeyo bye bitumazeeko emirembe. Njagala mpulire nti Mayiga avuddeyo n'agamba Kabaka afudde, oba omuntu yenna akola mu Buganda agambe bannange Kabaka tetumulabako. Naye bino ebiri ebweru ebitalidda ne Uganda bye biwoza Kabaka bamuwambye. Kabaka bamuwambye, otegedde otya nti Kabaka bamuwambye nga tuli Uganda? Junior ali Uganda nga tanaba kuvaayo tubuulira nti Kabaka bamuwambye. Lwaki beefuula nnyo bamanyi? Kyogereko kubanga n'emmengo Bulange enzigule bulungi, emirimu gitambula. Gitambula. Singa tawa zino tetambula, singa bagamba right now teri kintu kyonna ekigenda agenda mu maaso because Kabaka talabikako, Kabaka tetumanyi waayitira. So naye bino ne byefuula, bino ebyalemererwa okufuna entebe eya pulezidenti, ne byasama nti twagala Kabaka, twagala Kabaka. Musooke mugende mu nsiko mufune entebe y'obwa pulezidenti, mudde wano okunoonya Kabaka. Ani abuuza Kabaka? Bana abagunga Joseph Baraka alimu babuuza Kabaka. Abuuza Baraka, Joseph Baraka alimu kulya sanga lya mbogo. Mulimu kubuuza Baraka. Ono simanyi omuyimbi ye Joseph Baraka. Omwana atambula ne sanga lya, naye tugenda kuba omwana oyo emboko. Ayonoonya omumbejja.
namulabye Germany ayambadde akateteeyi akablouse ka red nga ali mu kifaananyi. Vidiyo eyo nagyetegereza Joseph Baraka ali ku stage sanga lya mbuga ali eri mu audience batambula aba naye Joseph Baraka weesonyiwe sanga lya mbuga. Prince, ku byabadde oyogera mbadde njagala nkubuzeyo ekibuzo kimu. Last time Kabaka we yali nga mulwadde ku mayiga n'abo bobadde oyita abasirusiru, ani yasooka okumanyisa ensi nti no Kabaka mulwadde? Kati lwaki mwagala nnyo nnoonyereza ekiri munda? Bwe yali nga mulwadde, no, just answer my question. Bwe yali nga mulwadde walabako sanga lya mbogo ngaze n'agamba ensi nti no Kabaka mulwadde? Oba n'abagereka? They had to keep the privacy of their dad. Okay, if at all they didn't talk about him, nga nebatamusaba kumuleta mu public, twandimulabye mu mbeera gye yali mu, twandikakasiza nti no ddala mulwadde, oba bali twali tulinze batuleetera omulambo ng'amaze kufa? Owentebe njagala kubuulira. Kati njagala kubuuza, bwe mwategeera nti mulwadde ne babalaga ekifaananyi kye nga mubi ng'alabika bubi, waleetayo ssente mmeka omujanjaba omumukkiriza? Saleta ssente zonna zonna, naye atera saagala obuuze ng'omuntu atalina magezi. Ekikula ekiri wano tekiri kuza ssente mmeka z'otaddeyo kozi ne Kabaka mennyini asobola okwejjanjaba. Kyoli okusapootinga nti abantu basirike Kabaka bamute nga tetumanyi batuleetera omulambo gwe? Owentebe, sooka osirike. Ogambye Kabaka kennyini alina ssente ziyinza okola ki? Omujjanjaba. Bwe baamuleeta nga bakumaze okulaga ekifaananyi alabika bubi, tewakwata mu nsawo yo muwa ssente. Noweekuba giraasi nti Kabaka alina ssente ziyinza okumujjanjaba, kyova aba baasirika ne batandika okujanjaba Kabaka waabwe because alina ssente. Tell your if you don't know Rally Lukwe, bwoba tomanyi ebiri emabega tisaana osirike. Dwali Lukwe lw'okumukweka kyovola babamuletanga n'atera n'okufa. You understand? Even right now bamukwese kyonna kyonna kye bagala okumukola. Oyo Katikkiro gw'oyogerako atandise okumuyisaamu amaaso mbw'omuntu eyeeyita kitaffe, omuntu eyeeyita kitaffe. Naye gwe oli kusapootinga, ng'oli wano oyogera ebintu eby'ekisirusiru. Gwe bw'obanga tosobola kumunoonya, leka abantu abamulumirirwa bajje bamwogereko. Oba okitegeera mukwano? Kati Owentebe, Owentebe, mulubiri gw'okolangaani? Nkolayonga, but njogera ng'omuntu omuganda alumirirwa obuganda bwe. Ekyokubiri, bwe bw'olwala obulwadde bagenda babwogera mu mawulire, you think that's proper? Omuntu alwala obulwadde bwe babegenda babwogera mu mawulire, olowooza kikola amakulu? Kale ne bwe kiba tekikola makulu, Junior, nange nsaba nkubuuzeeyo ekibuuzo. Okkiriza nti no waliwo olukwe oluli okutambulira emabega wa Kabaka oba nedda? Nga gwe olukwe walumanya otya? Kale, let's do this. Bwe muba nga muyita lukwe, lindako. Olukwe walumanya otya? It's because last time Kabaka yabula n'amala ebbanga nga tajja mu bantu be, people started to demand for him, you understand, nga batubuzaabuza bubuzaabuze ne batandika otugamba Kabaka mulwadde anaatera n'okufa, nga bajja ne batubuzaabuza bubuzaabuza. Naye era byagenda kuvaayo at last Kabaka baagenda okumutuleetera nga ddala ddala ali bubi, ekyo mwenna mwakiraba. Analyst nga mwe muyina ekintu kye muvuga. Genda mu Owentebe. Junior, njagala kubuuza ekibuuzo. Kakati waba yali mulwadde ate oba okitegedde yali mulwadde? Kati omulwadde mwe wamwe temulwaza kutemena balwadde? Tulwaza, Junior, maybe nga toli kuntegeera. Ekizibu si kyakuba nti mulwadde oba nedda, ekizibu kiri ku kyakumukweka bo basobole okuyisaawo ebintu byabwe bye bayisaawo. Kakati lindako Owentebe, Kabaka alina mutabani we Jjunju, Kabaka alina muwala we Sanga lya Mbogo, Kabaka alina baganda be, Kabaka alina bannyina. Bamukweka kuva kwani? Bamukweka kuva kwani? Ng'ate alina abaana be webali, baganda be webali,
ba minister be webali chogama tubona bona bona abantu bemengo bona bali murukwe nabana be. Okay, thank you. It's a good question. Okiriza nti no basobola kuwamba junior neba wambira mu ne family yo yonna neba ngataina kyesobola kwogera junior nine kibuzo no okiriza nti basobola kuteka ku mudumu gwe mundu nobera ngataina kyesobola kwogera ne family yo yonna owanje oli wano nga gwe akola mu kikali kyebo akola mu bwakabaka bwe Buganda kimbaga kubuza kino wagambye waliwo olukwe baluluka kabaka bakoze bakoleki bamubuzeeko so mbadde ensaba y'obujulizi obwo wali mu meeting eyo obuyina saawa zino sina kugambako ntino nkola mu kikali kya kabaka but I'm going to reply yo ife kye twagala jesi omanyi omuganda agamba nti omusota we gukuluma okusooka ne bw'olaba omuguwa okola ki weekanga ate okwerinda tebubeera buti so bwe kibeera nga last time twamudimandinga ne bamutukweka ne bagenda okumuleeta nga ddala ddala ali bubi even this time bamutulage bwe kiba nga ddala waali bamutulage and that is itbwe babeera nga basobodde n'okutegeka emipiira gye n'abeera nga katikkiro ye yabadde alina okusimbula abantu kiki ekiri emabegaawo kati we banaamukulaga olwokolewo kimama tukakane and that is it tumanyi kino mwali nyina kingenda okubuuza lewo ogenda mubuuza saawa zino tonaka toweebaka njaga kubuuza oweebaka oba nedda oweebaka oba nedda prince no tojja kwogera bintu byasiru olya emmere oba nedda njiri ate nsobola kubeera mulamu nga si yammere kabaka wo nga tonabategera waali lwaki olya emmere bw'oba ofaayo nnyo lwaki togaana okulya emmere no nenda labayo please kirimu ekitiko mama my sister let's not take this as a joke naye ekitufu kya byonna nindako enamba yo ereeta mannya kiyinza ekutereka emitwalo etaano ogende ku lubiri obabuuzi nyabo yinza okuba ngaobanja ne kabaka nga nekitaawo omaze emyaka nga kkumi nga tomulaba gwe nalinnya gwe kati webale jyapao according ku ngeri gye mubadde mu muyisaamu mutulagira ddala kabaka mwamuwamba mukwata kabaka ne mumuleeta mumwambaza zibandana mumwambaza zibesibo kitulagirawo ntino mwamuwamba abako singa kabaka bata alina obuzibu nazisanga lyambuga asiba ku tiktok yandibi postings ekyo kankikubuulire kabaka talina buzibujunia ono omukyala ayogedde nga bano abagamba we are single mothers nga yakwata omwana we n'amutwalira maama we mu kyalo aliye we are single mothers omwana we yamukwata n'amutwalira yamusuubira ne taata we tamanyi na gyali oyo omukazi oyo naalwa n'abanja kabaka bwe nalinnya baddaye abantu banakkala it is okay the missis fire owai tofaayo bebi mpeereza enamba yo nkuweereza esente ogende ku lubiri genda obanjize eyo abawo obadde ogamba oti nze mbadde ngamba bwe bati junior abantu bano baleme okwefuula ate bwe babazanya ebintu byabwe ebyobufuzi baleme obigattamu kabaka na bisanga lya mbuga alina emyaka egisuuka mu abiri bwaba amanyi nti kitaawe alina ekizibu alina right posting ne gavumenti temuyinako authority okiraba kankikubuulire naye buno ne bugula data wa nusu ntano ne budawano okuwogganira ansi simanyi kabaka yawadde kabaka yafudde biki biki mmwe abao omanyi ekisinga okunnuma nze mbawadde ekigambo kikino abaganda bennyini be basinga okwereetera obuzibu nze ndi musajja munyoro omukama waffe mulwadde naye gwomanye etteeka erye bayise ebunyoro mugeze mu postinga ekifaananyi kya omukama waffe nga mulwadde mukiteeke ku social media bakusiba owulidde bano abaganda ekitiibwa bakyeyonoonera ekirala sinabaganda bavaayo bangi batambulira ku ntoli z'abalumbuye kati oyo abaddeko abadde muganda si baganda abali kwonoona ebintu abasinga si baganda ba pressure type bantuntu bali ato bategerekeka abantu bonna abonoona ekitiibwa kya kabaka si baganda
Omuganda omutufu yennyini tasakulindako Black Panther. Lindako Black Panther amugamba ki? Abantu bonna abasinze okukyankalanya Uganda be bantu abatali bana Uganda abatali Baganda.